naye omanyi abantu ate mama tuusu rape tujja mukola ekya tukole bana atandika butandisi kakati nekyo kyenalabye abantu abamu bino ebintu bigenda kujja naye mwenge mugenda obikozesaamu wala abantu bali ku TikTok nga bwegwamwe gwakukola gwa kuvuma abamu mukoleraku kusabiririzaako oba ontegeera naye abaana bano abamu aba TikTok bategedde bizinensi kati abalina babokisa baabwe omanyi with talent fe twazanyanga comedy nga twagala bwagazi waikiki nga tukuwa tickets just twagala ojjo tulabeko nga tusesa kati abantu ba talent abeerawo nga just anoonya bunoonya ani ayinza okujja batulabeko bulabi kati ne bakwata Mickey ne Sefco ne bakola fight eyaabwe era professional fights ze zaasooseewo the professional yes okay ne babalaba nga ne balaba abantu abali professional nga balwana ne abantu ne babeerawo paka mukaaga balinde Mickey ne Sefco balwana no wait come on the professional fights there are so say what you want to ring the professional everything is professional so for so say fights is that paka comedy ya sembe wagulu ba comedians naje ne bachiga naye kino kye kidde kye nabagamba ne mu comedy lwaki omuyimbi ajja n'ayimba buyimbi headline spice as a comedian buli omwali ndaga kwabo nati bade babalinda nga ba fighter ne bagamba naye ne bagenda lwana biki oba kitegeera era abantu babadde basanyufu Sefco nga bwaleta mawokotanga owulira endu yeah but that was beautiful. That's where they are headed Sefco tumumanyi ng'omuwemuzi weeri era yali yatutamaatamadda naye bw'olaba nti kati waliwo ekirala ekiddako and I think it is a challenge ejoli Sefco nti wobanga osobola okuinfluencinga abantu obligato nejjula bwetyo nga mulimu abawagizi bo that means you can do better oyina kyosobola okukola kuba ye Mickey abadde ali mu line yakava na kula bonita yakava kula bonita n'akola show kati yati Mickey si kipya ne Sefco kati nawe njagala otandika okuheadinga awo kati challenge eri abayimbi challenge eri ba media personalities you claim you have numbers musobola bikola zisobola okuva ku social media bana bajja namba zayo ku social media ne bazireeta so nze njagala kubayozayoza sirwa fight eyabaddewo njagala bayozayoza kubanga mutegedde wathi yammwe musobodde ogijjamu ne kasente kale tulinge tenge tulindira ne tenge ino abo mwana ali mutenge oyo yankuyako n'essimu ninamulaba oli twali ku TikTok ngandika nfiira kanvuma esimu yo wagikwatira ekakye kuvuma yankubira ne mwana amagezi engeri yofunamu ssente ku gundi nenga ndaba account iko tenge andika nfiirako lwaba kati munanga banfiirako gego ge yafunaga kuvu mujja kufungukako nkuyige kujja olutambula mu ba celebrities na comeback seeding tokwata ku remote yo sigala ku BBS Telefina